Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba omudumizi w'ekibinja ekya UPDF ekya Land Forces avudde na defendinga Minister wa Security ku nsonga y'okutocharinga bana Uganda. Kansubire buli kimu kikutambulira bulungi gwakyali ku the bars UG wabula gwatanaba ku subscribinga tukugamba nti subscribinga onyigene ku kadeka notification osobole okuba ng'ofuna updates zonna mwenna amaze ku subscribinga. Big shout outs mwe bali nnyo ku subscribinga ku the bars UG. Muhoozi Kainerugaba omudumizi w'eggye erya UPDF ekibinja ekya Land Forces avude na defendinga Minister wa Security Jim Muhoozi kusonga ezo kutocharinga bana Uganda. Jim Muhoozi bana Uganda bamutade ku pressure bamutade kuninga asobola kubanga anyonyola lwachi ebikolwa ebyo kutocharinga bana Uganda byeyongedde. Wabula first son Muhoozi Kainerugaba gamati yeunya bana Uganda abateka minister kuninga asobola kunyonyola kusonga za tocha ezigenda mu maso mugwanga ili ya Uganda. Muhoozi gamati minister amanyicha akola era gamati muba minister abakaberawo ono ya amanyicha akola mujukira bulungi emabega kwawo kusonga ya Kakwenza era nebitongole ebirwanirira eddembe ly'omuntu wa bulijjo ebiri international bava ne bateka government yegwanga ili ya Uganda kuninga kusonga ezo kutocharinga bana Uganda kusonga ezo kulinyirira eddembe ly'omuntu wa bulijjo. Wabula Muhoozi avudde na government ye okuvalwe batandika operation suja mu mwezi ogwa November wali mugwanga ili ya Congo bakata abatujuba ADF abasuka mu lukumi. So ye unyaba na Uganda abateka minister kuninga nga baga manti aveya nyonyole kusonga ze muise za tocha. So aga manti obusonga temuli wakula bana Uganda be unyiza Muhoozi okuvayo nageza kulaba nti comparinga abayekera ba ADF kumuna Uganda obulijjo ali innocent atulugunyizibwa. So ye songa lwaki bana Uganda sipasanyufu neyo statement Muhoozi Kainerugaba omudumizi weje eri UPDF ekiminja ekyo kutaka statement yakoze. Wabula avude nageza kulaba nti ya defendinga Jim Muhoozi agamba nti no Jim Muhoozi amanyicha akola era agamba nti minister Jim Muhoozi yomu kubantu abamuyambyeko kulaba nti operation suja egenda successful wali mugwanga erya Congo. Oye first son Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba omudumizi w'ekibinja echa UPDF echo kutaka ngapo chimayi nti esawa zino minister bacha mutade kuninga aveyo anyonyole lwachi ensonga eza tocha zeyongedde mu gwanga ili ya Uganda mu bitongole bya security. Ga the buzz UG kwetu chali tukugaman subscribinga onyigene ku kadeka notification osobola kubanga ufuna updates zona mu entertainment current events ne sports.